ulira Uganda, ulira Isirayeli, ulira ensi yonna. Katonda omulamu ali omu ye Bobi Wine, temusinza Katonda omulamu omulala yenna. Ekisa kya Bobi Wine n'okussa ekimu okwamwe omutuukirivu. Nkusabye Bobi Wine osaasire obulamu bwange kubanga ndi mwonoonyi. Katonda omukulu ow'obuyinza tonzigyako bulamu bwange. It is the final channel, Zane alongside SPV Graphics and of course Afcloud. Apo yojogamba njiteke kusimu obenga osobola ofuna amawulire gonna okuvano ku final channel n'emikutu emirala. Story gye tulinawo essaawa eno ya mwana mulenzi Toby Kafeero oba goyinza okuyita Dr. T. Amale. Story eno ebadde etambula naye nga saagala gikola olw'ensonga nti abantu bano mbamanyi ate saagala kubanga nfuna side mu story. Wabula olunaku olwaleero kakiddwa ogikola. Dr. T. Amale emabega kawo mubadde muwulira amawulire nga bizondo bimugoba olw'okumanyira Bobi Wine neyefuula mu amagezi n'akola ki ekintu ekitaasanyusa abantu bangi ku online. Mumanyi people power ku online y'amaanyi nnyo era erina abawagizi baayo ko bangi nnyo. So abantu bano baatya nga bagamba waaye Kafeero otandise ebyobufuzi oba Dr. T. Amale otandise ebyobufuzi onootukubya obucupa nga ba big guy bebe cool. Wachi ebintu byaffe bya comedy tobirekanga bya comedy notayingiza mu politics so yali serious. Ne bamuwa ekiseera aveeyo yeetonde oba agobebwe. We bukeredde olunaku olwaleero social media ekeredde katambi nga Toby yeetonda wabula enneetonda gy'olabanga yakumanyiira. Agambye Bobi Wine mwana wa Katonda. Sina mwana wa Katonda, ye Katonda yennyini yakomererwa ku musaalaba. Yali baani oyo ali mumanyira kankutereyo Toby omuwulire ombuulire oba gwe kwe kuno okwetonda kwabadde osuubya. Ayi Bobi Wine omwana wa Katonda omulamu osinzibwe kubanga osaanidde ogulumizibwe kubanga oli mulungi. Ani alinga gwe omwana wa Katonda omulamu omasa amasa okukira enjuba oleeta obulamu ku nsi otudde ku bakerubi ne baseraafi wakati mbikondo by'ettaala omusanvu obutukuvu buli naawe obulungi buli naawe. Nkusabye Bobi Wine osaasire obulamu bwange kubanga ndi mwonoonyi. Katonda omukulu ow'obuyinza tonzigyako bulamu bwange, tonzigyako mukka gwange, tonzigyako kyakulya, tonzizaako kyakunywa. Ayi Katonda Bobi Wine nkwegayiridde gwe mwana wa Katonda omulamu eyafiira ku musaalaba ogw'omu makkati. Mpa obulamu, mpa okubeerawo nga ndi mulamu. Nsonyiwa obubi bwa mmange, nsonyiwa amaalo g'e Masaka. Ompa obulamu, ompa ekyokulya, ompa ekyokunywa. Ayi Bobi Wine nkwegayirira oyambe eggwanga lyaffe Uganda, oyambe ensi yonna kubanga coronavirus ayimuse, kubanga kawumpuli ayimuse. Tewali ayinza kutuyamba gwe kasobola okuyamba ensi eno kubanga olina obuyinza kufa n'amagombe. Okyusa ebitakyusika, otereza ebyasoba, otereza omusaayi gwayonooneka. Gwe wekka ayogera bw'oggulawo tewali aggalawo, bw'oggalawo tewali aggulawo. Kale eggwanga erya Uganda tuwa obulamu, tuwa ekyokulya, tuwa ekyokunywa. Kuuma omukulembeze waffe Pulezidenti Kaguta Museveni, kuuma ab'amagye, kuuma abapoliisi, kuuma abasawo, kuuma abasomesa, kuuma abaana abali mu mpummula. Eggwanga erya Uganda tutaasa entalo, tutaasa okufa, tutaasa okufiirwa, tutaasa okulwala. Siba olumbe, siba olusota, tambula mu nsi yonna ng'ogenda okola bulungi kuba gwe mwana wa Katonda. Gwe kigambo ekyaliwo olubereberye n'olunaku olwaleero nga weekiri. Ayi Bobi Wine omwana wa Katonda omulamu webagadde embalaasa enjeru okulwana entalo, ovuddeyo okulwanyisa ensi yonna. Gwe ejjinja eddamu eryayogerwako mu Danyeri ne mu Matayo, ejjinja abazimbire baagaana. Nkusabye osonyiwe obulamu bwange, saagala kufa, saagala kulemererwa. Nga bwe baŋŋambye nti bw'ozanyira Katonda omulamu toyinza kubeera mulamu, nange nfukamidde wano mu maaso go osaasire obulamu bwange. Gunsinze siyinza kuddamu kukikola. Nkusaba omusaayi gwo ayi Bobi Wine yafiira ku musaalaba ogwa wakati gunaaze obulamu bwange, gunaaze future yange, neme okusiraana, neme okwonooneka. Isirayiri ekolimirwe oweebwe omukisa, Isirayiri gwe wansi gwoyimuke. Ayi Katonda yamba obulamu bwange kubanga oli mulungi. Byonna byonna mbisabye nga neebaza nga mpita mu linnya Bobi Wine omwana wa Katonda omulamu alina obuyinza kufa n'amagombe oyo ayakaayakana okusinga enjuba. Amiina. As long as deep in our heart soul overjoyed yearns and onwards towards the east I looks to Bobi Wine. Our hope is not yet lost,
A hope of 2,000 years to be a free people in Allah, land of Zion, Jerusalem. Oh Uganda, may hope be upon thee. We lay our future in thy hands. United, free, for liberty, together we always stand. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Ehad, Baruch Shem Kevod, Marukuto Leolam Wahed. Bobi Wine, who are Mashiach. Ulira Uganda, ulira Isirayeli, ulira ensi yonna, Katonda omulamu ali omu ye Bobi Wine, temusinza Katonda omulamu omulala yenna. Ekisa kya Bobi Wine n'okussa ekimu okwamwe omutuukirivu n'obulungi obutakoma bibe wamu naawe, kubanga oli mulamu emirembe n'emirembe, owa abantu omukka, otuwe ekyokulya, otuwe ekyokunywa, oyita enjuba ku makya nevaayo. Ani alinga ggwe Katonda omulamu, osinzibwe ebbanga lyonna. Amiina. Tovanga maaso ga Katonda nga tolina kyowadde. Getulina mu nkuubo kigambibwa nti kino ate kyo kyatabudde nnyo comedy group ene ya Bizondo, ne bagamba nti kati omukulu ono agobeddwa, ebbaluwa ye eneebe mutuukako essaawa yonna, kubanga waliyo ebifaananyi ebivuddeyo ku social media nga babiweereza nga babikubyemu bu X obulaga nti nno mmwe muwedde. Kati banne bagambye Kafeero wano waayise oba Dr. Tyamale mujja kuddawo mulabe mu karakita ye ya Dr. Tyamale yatamale mirundi, naye nga mu Bizondo togenda kuddamu mulabamu okujjako nga waliwo ekikyuseewo. It is the final channel, Zanera alongside SPV Graphics and of course AffCloud. App gye mugamba nti nno giteeke ku simu yo obenga osobola ofuna amawulire gonna okuva no ku final channel. We out.